Ebola yabasemesa okuva eggwanga bwe lyava mu muggalo kyakuza bannabyanjigiza emitwe nga beebuuza ki ekiteekeddwa okukolebwa okulikomya. Kino kyalabikidde ne mu bitundu by'e Masaka ku ntandikwa ya ssabbiiti eno nga abasomesa asatu be bavudde mu mulimu guno ne badda mu kuvuga boda boda ate abalala ne bagenda ku byeyobunaayira. Hasadu Kiyabira nga esente w'ekibiina ekigatta amasomero g'obwannannyini mu ggwanga wamu ne bannabyanjigiriza abalubuzi bonna babotedde ku tteeka na Shooters Policy ya 2019 eryaviirako okuggalawo kw'amatendekero agaali gasomesa abasomesa ate ne gatasikizibwa ettendekero erigatta abaavu abandyagadde okusoma omulimu guno. Gavumenti okuggalawo ezo colleges ate n'etateekawo institution yeri ey'ekipooli abasomesa gye balina okugenda okumalira eya Unity. Kakati ekyo nakyo kireesewo emirerembe mingi tubabasomesa bonna baalirowoozeddwako nga bagenda mu institution eyo basobole okumaliriza emisomo naye teziriiwo ate bali sentenced ku myaka esatu ate emyaka esatu si nsonga oba oli wa nassale oba oli wa primary oba oli wa secondary emyaka ena. Kakati omuntu yenna bw'abeera ng'ateekeddwa ku myaka ena. Bano nga beegatiddwako n'omubaka omukyala wa Kampala Shaim Malende naye ensonga y'emisaala gitenkanankana naye bagireese ng'ekimu ku kiviiriddeko abasomesa okudduka mu mulimu gwabwe. Okutunuulira ensonga y'ensasula y'abakozi ebeere nga ssente zitandika okubeera nga zenkana kwegamba zitandike ssente bazisale zibalansingemukko yadde zisobola obutenkana naye nga kiri reasonable. So ekyo kireetedde abantu bangi okudduka ku mirimu kubanga omusomesa atuna ssente zaafuna n'atundira ebyetaago emisolo gyeyongera ne bw'ajja ate mu boda boda gyagezezaako okujja ekibaleeta mu boda boda agamba olunaku nja kufuna at least zenkola ki zendya naye ate era abantu ne mu boda boda gye bajja balimu okubatulugunya babagobaganyayo. Twetaagawo a review commission naddala ku misaala gy'abasomesa teachers salaries okulaba nti eddamu okwetegereza engeri ekirowoozo ekyokuwa abasomesa ba science ensimbi eziyitiridde gye kyatuukirwako n'engeri gye kikosaamu. Alex Seru ne banne batuuse n'okulaga obuzibu bw'abakulu b'amasomero wamu n'abalondola omutindo okufuna omusaala nga buswazi ng'enjuga ero bw'eri kyokka nga bafuga abasomesa ba science ababasinga okusasulwa. Kiviiriddeko abangi nnyo obuteegombera kufuuka bakulu b'amasomero kubanga agendera ku byamu ne benafuuka omukulu w'essomero essomero libaka aba sciences abawera nga bansinga omusaala nfuna obukadde bubiri balibe bafuna obukadde buna kitegeeza beerabanga ababeera babonerezebwa. Baba bw'otunuulira HM afuna miliyoni emu n'emitwalo abiri kata omusomesa wa science gw'aba atwala afune miliyoni nnya olwo ono wa science oba tokyalina ky'omugamba. Seruu n'ensonga y'abasomesaamu okwekubagiza buli kadde etiisizza bangi okubuyingira. Abasomesa tukoze kinene okukyaya abaana omulimu guffe gwe tukola ogw'obusomesa kuba tubakaabira ennaku ne tubalaga nti babasiwuufu ne tubalaga tetusobola kwambala bulungi tetusula bulungi tetulina ky'amaanyi kyetukola kubanga buli ssaawa tuba mu kwekubagiza nekibeera nti abaana bangi nyo tulabanga abantu abali miserable kati abavubuka abato abakayingira mu busomesa baalabanga y'embeera badduka misinde kyokka bano batulaze okuteggwa nga bwe linaabeera singa embeera esigala bw'eti. Emitwalo 49 egiri mu ggwanga lino gye tulowooza okuba nti gye gyandibadde mu ggwanga lino ng'okutta aba private ne gavumenti tuyinza okwekanga nga tusigaza musomesa n'omu ekitumalirako emyaka etaano. Akati abaga ke tuwolekedde wakati mu bizibu ebyo byonna kwe kulaba nti tutandika okufulumya abakozi ab'ekireebereebe tutandika okulaba amasomero nga gaggalawo tutandika okulaba amasomero nga gatwalibwa mu makooti olwa accountability okulemererwa okuweebwa ate tutandika okulaba amasomero nga gatandise okusomesebwamu abasomesa abatali bakugu. Kinajjukira nti okuva eggwanga bwe lyava mu muggalo gw'ekirwadde kirumya mawuggwe emirimu mingi gikyanyiga ebiwundu nga n'egimu gyaggalawo dda ate ng'emirala giri ku kalebeerebeka okuggalawo. Haruna Luwangula, Delta TV, Amasukkulumu.